Karigana ye sabide mchizambiro chino, Sembara deo na ye sabide mchizambiro chino, Abenjongez Joseph Bambade ye sabite, Dr. Grace Kizito Bakyayita ne ye sabide mchizambiro chino, Banda Anna ya ye sabide mchizambiro chino, Mr. and Mrs. Kasusi Ikabodja na bobe ye sabide mchizambiro chino, Kadi wabisaba sumba, nobwetu waze nkusaba tukulembere mu kisambiro kya misa kino. Nyera pachi nyera mara nyera moyo mutukirivu. Amen. O mukama vere namwe. Amen. Abazukidere mukama wa Yesu Kristu tushirikiremo. Jesus a fez aquilo que era preciso de que montana, veio para o Cristo o Jesus que foi, veio para o povo, na tua vida que também tinha que ter povo. Aruna meza wali kantwa kwa triksa, atusunyi wili ya fi, atutuse brema utakuwa o. Thank you.
bwe olumbe n'olwanguddwa otukuliddewo leero ekkubo ery'obulamu obutaggwaawo ng'oyita mu mwana wo tukwegalidde abakuzi abatubikira gw'omukama tukire mu kitangaala ky'obulamu obutaggwaawo mwoyo wo ng'amaze okutuzza obuto tukikusaba kaleta mu yesu kristo mukama waffe awanga n'alamula naawe nga mutumemu omutuukirivu emirembe n'emirembe. Essomo erisooka ffe twalya ne tunywa naye ng'amaze okuzuukira. Nitusoma mu kitabo ky'ebikolwa by'abatume omutwe ogw'ekkumi ate okuva ku lwasi mu nsanvu twakubanga na ssatu. Mu budde buli Peetero n'ayasamya akamwa ke n'agamba nti, oyo ye mukama wa byonna. Nange mumanyi enjigiriza yonna eyasookera ddala mu Galilaaya okuva ku batisimu ya Yohaana gye yayigiriza. Mumanyi Yesu ow'e Nazaaleeti Katonda we yafukako Mwoyo Mutuukirivu n'amaanyi. Mumanyi nga bwe yayita ng'agenda akolera bulungi abantu era ng'awonya bonna Sitaani be yali agobya kubanga Katonda yali naye. Bajulizibwa ebyo bye yakola mu nsi ya Bayudaaya ne mu Yerusaalemi. Bwe batta nga bamumanyisa ku muti, Katonda yamusukkiza olunaku olwokusatu. N'amwogoyoleka, si buli muntu, si buli muntu wabula abamu Katonda yali alondobyemu bakakase. Be baffe abaalya ne tunywa naye ng'amaze okuzuukira mu bafu. Yatulagye n'okuyigiriza abantu n'okukakasa nti ye ye Katonda we yassaawo okulamula abalamu n'abafu. Naasi bonna gwe baajulira nti buli amukkiriza afuna ekisonyiwo ky'ebibi mu linnya lye. Abooluganda, ebyo tuwulidde bigambo bitukuvu. Oluyimba lw'okwebuulira kigibwanga luno lwe lunaku Mukama lw'akoze ka tulujagulizemu era tulusanyukiremu. Lord, I'm not going to be able to do that.
Essomo eriokuru. Munoonye awali Kristo. Byetusoma mu bbaluwa Pawulo omutume gye yawandiikira ab'e Kolosi, omutwe ogwokusatu okuva mu kanyiriri akasooka okutuuka ku gwokuna. Abooluganda, oba mwasookera ne Kristo, mufe ku byabwe obukulu eyo Kristo gy'ali ng'atudde ku bwa ddyo obwa Katonda. Ebya waggulu byebiba byowombeka, naye si bya ku nsi. Ndaba muli bafu, obulamu bwammwe baabukweka ne Kristo mu Katonda. Kristo nno bw'alirabika, oyo obulamu bwammwe olwo nammwe bwe mulirabika wamu naye mu kitiibwa. Ebyomukama yabyoge. Thank you.
kulandirira sabato Maria Magdalena najja omatulutulu enzikiza ngekyakutte n'alaba ng'ejjinja likiddwawo mu ntaana. Nadduka nako n'agenda eri Simoni Peetero n'eri omuyigirizwa omulala Yesu gwe yali aganzizza n'abagamba nti omukama mu ntaana bamuggyemu, situmanyi na gye bamutadde. Awo Peetero n'agenda n'omuyigirizwa oli omulala ne balaga ku ntaana. Baagenda badduka bombi wamu, naye omuyigirizwa oli omulala ye n'asinza Peetero embiro n'amusooka okutuuka ku ntaana. Bwe yakutama n'alaba engoye nga zirekeddwawo n'atayingira. Simoni Peetero n'atuuka ng'ajja amugoberera n'ayingira mu ntaana n'alaba engoye nga ziteekeddwawo n'ekiremba ekyali ku mutwe gwe nga tekiteekeddwa wamu na ngoye endala, naye nga kizingiddwa ne kiteekebwa waakyo. N'omuyigirizwa oli omulala eyali asoose okutuuka ku ntaana n'ayingira n'alaba n'akkiriza, kubanga baali tebannamanya kiwandiiko ekigamba nti kyalema kuzuukira mu bafu. Kino kye kigambo ky'Omukama. Excellence Kyagulanyi Robert Center okusaba kwa Easter era kukwatidde mukekerezi enkulu eyerubaga era nga Ssaabasumba Semwogerere ye mutambizi omukulu owa misa y'olunaku olwaleero. And I would like to thank him, and I wouldn't want to be once recognized. Nevertheless, allow me to welcome Honorable Minister Ms. Ndiongo, State Minister for Higher Education, here with us. National Cathedral Foundation.
asked that we have a delegation from the United States of America, led by our own Father Joseph Zindana. Father Joseph. Father Joseph Zindana was recommended by us to go and work in the diocese of Jefferson City, and he has started working. He has brought with him a number of young adults. I think you can easily recognize him. Thank you for coming. So, Sama Shumba, Augustine Kashoga. We need to thank the Lord for this triumphant holy day. When Christ, our Redeemer, conquered death and procured our salvation. This is the day of the resurrection, the day of the new life, the day of hope. I therefore renew my wishes for a happy Easter to all of you. We thank the Lord for all the good we have made in our Lenten feast season. We fasted both bodily and spiritually. I also send my deepest sympathies to all who have faced various difficulties here and there, including sickness and loss of loved ones. Pray that the risen Lord heals and comforts you through the power of his resurrection. The Lenten period, which I have just completed, prepares us for Easter by calling us to the season of fasting, of prayer, and of almsgiving. Pray with acts of mercy. However, the quest for living well does not end with Lent. It extends into the Easter season and beyond. We have been disciplined, I'm sure, during the Lenten season or our Lenten season by misbehaving after the season of Lent. We have risen from the dead. Let us live with Jesus Christ. The resurrection of the Lord holds a central place in our Christian faith. Marking the culmination of God's plan to liberate humanity from the bondage of sin. Despite our sins and disobedience, God did not abandon us to the domain of death. He defeated death itself, and through his resurrection, he restored us to life. He shattered the chains of sin and reinstated mankind with the freedom of being God's children. This is the Paschal mystery, the core of our salvation, the very reason for our joyful celebrations today and the entire season of Easter. The word of the Lord attests to the truth of the resurrection. In the first reading from the Acts of the Apostles, Peter proclaims the good news of Jesus Christ, Cornelius, and his household. He speaks of Jesus' ministry, his death on the cross, and most importantly, his resurrection from the dead. He presents himself as an eyewitness of this profound mystery that
God raised Jesus on the third day, and that they ate and drank with him after he rose from the dead, as we read in Acts of the Apostles, chapter 10. Similarly, in the Gospel according to John, chapter 20, we encounter the account of the empty tomb on that first Easter morning. Mary Magdalene, Peter, and the beloved disciple find the stone rolled away and the tomb empty, and the linen clothes lying there. Dear brothers and sisters, these two accounts remind us of the historical reality of Jesus and his resurrection. It was not a myth, not a mere story, not a mere symbol, but a concrete event that transformed humanity history. Indeed, our Lord and Savior defeated sin and death through his suffering and rising from the dead. Therefore, we too are called to rise in newness of life, leaving behind the old self and embracing the new life offered to us through him. Saint Peter, in the second reading we have heard, calls us to set our minds on things that are above, where Christ is seated at the right hand of God. He challenges us to live as resurrected people, to put to death the old ways of sin and embrace the new way of being in Christ. As followers of Jesus, we are called to clothe ourselves with compassion, kindness, humility, gentleness, and patience, bearing with one another and forgiving one another as the Lord has forgiven us. This compels us to confront and combat the crises that plague our society. The vices were well articulated in the joint statement of the Uganda Joint Mission Council on Good Friday. And we mentioned corruption, intolerance, gang violence, land grabbing, and other injustices that we witness today. These are contrary to the gospel values of righteousness, peace, and integrity. Any Christian who believes in Jesus Christ, risen from the dead, will avoid sacrifices. As we rejoice in the Easter celebration, let the self-discipline and spiritual growth cultivated during Lent inspire us to lead lives characterized by virtue, holiness, and generosity throughout the year. We persist in our spiritual journey, nurturing a deeper relationship with God, and actively seek and impactful growth in body and spirit. Christ, we are one with our own being. Not for your work of food,
kufa kwa kumbukira kwenu. Tusali kwamba tusamehe ndugu zetu na wale waliozunguka mama. Ulwalero wa kusamehe. Ebyombo ebigambo by'olugani bigenda bikyukakyuka n'okutegeeza ebintu eby'enjawulo. Wakatadde kati mukyate ebibali tabulira ebiseera byaffe ebigenda. Ng'ekigambo okusanyuka okutuuka ku bulabuki. Contradictions ezo. Naye kikulu fena tusanyuke. Kubanga kituufu okusanyuka olw'okubeera mu kamafu kitwazuulidde n'atutuza obulamu.